Nkwaniriza nate ogwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujjukiza nti subscribe updates mwana muwala Chosen Becky Ayongedde nate okubalumya. Chosen Becky nga yagenda ku vacation n'omwami omupya new daddy omupya kakati Chosen Becky Ayongedde okubalumya. Chosen Becky avuddeyo n'akakasa n'agamba nti omukulu ono ye ya planning ka vacation kano kebaliko era omukulu ono avuddeyo n'agamba nti mwana muwala avuddeyo n'agamba nti yeebaza daddy professor okubanga yabategekedde ka vacation kano era mwana muwala agambye nti my husband planned our proposal vacation and his intention was to take me to Umrah. Makkah was really good. I have enjoyed these sweet moments. We requested for blessings and peace upon our new family. Mwana muwala Ayongedde okakasa nti ye ne bw'anaamwogerera omukulu Chef Amir ne bw'anaavaayo n'alaga nti akyayagala mukyala we Chosen Becky taddayo mabega. Kakati Chosen Becky yagenda ku katripu kano ne batabani be babiri oluvannyuma lw'okubanga omukulu ono professor yamuproposinga n'amusaba obufumbo. Chosen Becky of course yakkiriza mu ssanyu eringi mu kwewuunya n'okulaga nti yali tasuubira nti professor ajja kuba musajja wanjawulo. Tujjukira bulungi nti Chosen Becky alina omwana omukulu nga first born yamuzaala mu musajja yamusuulawo ate owokubiri mwana wa Amir. Kati abaana bano nga bakulu Chosen Becky we yafumbirwa we yakkiriza empeta y'omukulu professor, abaana bano baali bategeera era baali bamanyi nti Chef Amir ye taata waabwe, wabula oluvannyuma lw'okubanga Chosen Becky yakkiriza okufumbirwa professor yagenze maaso n'okubanga ate akwatagana ne professor ne bategeka ka trip kano okwerabiza abaana ebintu byonna bye bayiseemu n'okubanga omukulu professor agezaako okwegula ku baana okakasa nti abaana bano bamwagala, abaana bano bamusiima era bamulabe nga taata waabwe omupya. Kati omwana muwala Chosen Becky ye love ekyamuwuuba. Mwana muwala ono Ayongedde okakasa n'agamba nti ye omusajja ono amwagala era si wa kumutaka. Kati bano bagenze maaso n'okubanga beetooloola mu kifo ekitukuvu eyo gye bagenze ku trip okulaba nga basabira famire yaabwe empya, basabira obufumbo buno obupya buwangaale okusingawoko. Kakati Chef Amir ye yavuddeyo ne yeebaza Chosen Becky okubanga yatuta abaana ku katripu kano n'okubanga abalabirira era n'ayagaliza omwana we tripu ennungi. Naye nga tujjukira bulungi nti omukulu professor ye yatadde ssente mu Chosen Becky okubatwala ku katripu kano okusinziira ku bigambo bya mwana muwala Chosen Becky. Stay tuned. Be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits. I'm losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh, I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.